olunaku olwaleero abatuuliza abalungi era tulina omugenyi omulala agenda tuwe ekkubo. Ndeese munnaddiini leero anti mmayita munnaddiini oba munnanzikiriza akati mwe muneesalirawo nga leero ye Reverend Pastor Ponciano Rwakatale nirya Ssekitende nalyo ndoza kanditeekeko. Abamumanyi mumumanyi abatamumanyi mugenda mumanya olunaku olwaleero. Bingi byagenda otubuulira ku bulamu bwe. Naye nga sinagenda mu maaso kansabe Reverend Pastor Ponciano Rwakatale abalamuse. Reverend lamusa kubatuuliriza. Bassebo ne bannyabo abatuuliriza Mukama bampeera omukisa nga muwuliriza. Weebale nnyo Reverend Pastor. Nga sinagenda mu maaso oli Reverend Pastor Ponciano Rwakatale Ssekitende ago gonna ge mannya go mu bujjuvu. Ge mannya gange mu bujjuvu. Mpozi amannya ago kamala okubuuza galina kye geekwasaako erya Rwakatale ate Ssekitende si ge mannya agatera okuwulikika wulikika galina kye geekwasaako tulyoke tugende mu maaso. Amannya ago kansooke ku lya Rwakatale erinnya lyange lyampeebwa kitange. Liva mu kika kirangira ekiyitibwa abahinda ab'omwankole mwe muva bakabaka abeyankole kano erinnya lino Ssekitende baaliganda waza abaani abaliganda waza abantu b'e Buganda liri Ssekidende lyabakaluubirira nibamuganda waza lwa Ssekitende kirungi. Yes, Reverend Pastor Ocha oine kanisa josumba. Nine kanisa jensumba nobuweleza obukwata kubana abato. Ye rwotoko tubule katono kwecho to ketugende mass. Kanisa ndi mu kanisa itwa Kampala Full Gospel Church. Nino obuweleza obwa abana abato buyitibwa I am children's family. I am children's family bebana abatalina buyambi bulungi. Gamba enfuzi. Gamba ba street kids. Gamba abantu abalina obwetaavu ekyokulabirako singa omanyi ennaku zino omuwala ayinza okufuna olubuto ng'asoma ate walutwalira omulenzi alumufunyisiza n'alwegaana nabwe waffe mu kika tetuzaala uyu mwana si wange. Ebyembi nno abala ayinza kuba nga balungu kale nno abantu abo bamaama abo mbasaasira era mbalumirwa kye Katonda yateeka omugugu ku nze okulaba nti nga Ibulayimu yali mugumba omusajja kisinga okumanya ne bw'osoma Genesis oba lubereberye essuula 14 nti Ibulayimu yalina abaana abaazaalirwa mu makaage ne batendekebwa mu makaage. Loti bwe yafuna obuzibu ng'abaamagye bamuwambye ne bakabaka b'e Sodoma Ibulayimu nga bimugudde mu kutu yasituka n'abaana bano abaazaalirwa mu makaage abaakulira mu makaage ne balumba abajambula ne babalwanyisa ne babawangula. Weebale nnyo ddala Reverend tukutegedde gy'ova kaakati naye kaakati twagala tudde mabega simanyi myaka emeka Reverend ogwaddi mu nsi. Nazaalibwa okusinziira ku ebyo mukadde wange byantegeeza mu 1949 mu nsonyi wakatono 1940 December nga 2004 Christmas nga Christmas December era abamu kyava balowooza nti ndowooza lwa okumpita Rwakatale bali bagenze mu katale kusuubula nnyo. Olunaku lwali Rwakatale naye nga siwe kiri siwe kiri kakati Reverend tubuulireko abazadde bo amaka ge wakuliramu gaali maka ga kikaaki. Amaka ge nakuliramu ku luuyi lw'ebyeddiini gaali tegamanyi Katonda. Taata wo ne maama wo tebamanyi baali bantu be tuyita nti tebamanyi Katonda okuggyako ba Katonda bano ab'omu nsi be tuyita balubaale. Mange yennyini yali mukazi musamizi wadde yali mwana muto n'ebintu yajja asikira bisikire kaakati ate ye taata yali musajja mulunzi wa nte teyagenda mu ssomero wadde mu kkanisa naye bambi weesanga nti
yafuni rinye di party kiye yukana yukana iyi ati mama una eti aina rinye party yalina miria na diyo di party na gokaita wa party kena eti tebaate wanyina mriango wa kanisa kakati na ukulia makago mwa kuranga cha wakao tata huya kuranga chi ya runda tata wanga yalimu lunzi ngele bisele bisea tuenye ramata ee mwa kulia kumata iyi ate mama yenga ate mulimi mama yalima nyo emere ya lumondi ya awakakwe gamba kumere lumondo oyu temubanja obulo bijanja nsuju ebe tebyabula anga waka nendo zabe miaka ejo si uli anga yo gamba antitwali anga bubi mbali balimi echiku bali bakuzi bakuzi msajja ngoyo tata yali mulunze kiranja nagenda na alunda na uwalunda ko iva nalundi leddala kakati na, tugende ku miyako miyako wakati we miyaka ngoyine miyaka mukaga miyaka 10 kisera saki tegera bulungi na kyenzi jukira na tegeze bwako wana aba 7 nga bakoma we bayitanga aba 7 neno Reverend uja chinyolo aba 7 ili aba takitegera kale sewo kubanga erinyeri okuru aba 7 be bantu oba manyinti olutalo lwa Hitler kugamba we Twitter Second World War kakati olutalo olo semende da lwatandika di nyaba abantu abalondebwa mu nsi zali zikolonized oba ezifugibwa abangereza abalondanga abantu genda okulwana entale ezo zebatamanyi nenga ziri wakati wa mu Germany ne Europe nanga mu Germany kale no ntegera ko nga ndaba abantu bamba dama gatto manene bamba daga kabuti bamba de bikofire binene kakati nga bakomawo bava mu lutalo ampula babaita ba 7 nange ni kimutwala bwendo ba 7 sina nyoma ku lugebu zibaga singa aba 7 wabala bakoji kiro yako echenja uloba echenja gulo kina balaba ko bako bako gangola bali no bumalirivu bamaliri debafu tebaina nyo kibawe bwasajja batu nainga bamalirivu laba babi agala akunyumiza twali yindi ya twali wa twali bama utyo naye basajja batu era bajja na magatu era nga abantu babogera ko ntu 7 agudde na magatu ge kubasanga kukuba batamide kwega bali na sente oba ndozo baba wanga buyu kubakulisa lutalo oba zabanga zabwe sabye tegereza nyenge lijinali omwana omuntu ekutia omutali chintu tesobola kwesimba Impact FM Radio eyobulamu ekubo namazima chidem obulamu ekubo namazima ngakati weyongere ko maso tandise dio okusoma ku kakati byo kusoma nhana byo ndo byali bizibu tubulira awe twagalira ddala kubanga tata afamu kumulwenda na musanvu afa obulamu alinga atandika obupya olo tuli bukunja bukyagweno kyagweyo kakati nga musajja mulunzi nga bwenkubulidde yalina ente za bika bibiri yalina ezize neza abalala zarunda era natera ngo kumunanga agamba nti zinoteza abaganda ate zinoteza ange kale munteza abaganda yalina mwenteze satu zina sobolo kutegera ngeza ali envumazi na ye enteze satu bwe yafa yampa kwemu ne mugana wange omu emu nomulale emu wali abalenzi basatu era bwe yazala era bwe twakula basatu kati ebyo okusoma afa batulaga nti kulunda nti kunti paka myaka emeka neta owange katonda mukulu nnyo kubanga tata bwe yali afa yagamba mmange tuwembanga nfudde abaana bano batwalire mikwano gyange ebugolombe eyo mu ggombolo ya Ssaabaddu entenjeru gye yali asoose nga tanagenda kufuna malundiro mu bukunja wekyasinga nnyo okutwala abahima mu bukunja gaali nga malundiro era kyembadde ngenda okubuuza yali ama yali ettaka lingi nnyo eryo oba lyabangana lyabwerere sibijjukira bulungi naye nga mukeera ku nkya ne mugoba ente ne zigenda eyo ku ttale temwekomerawo awaka bwe mwabanga temuli za mata nga temuzinona naye kamala okubuuza bukunja eyo nga wuwulira ekigambo bukunja mwe temwatyayo okugendayo ndi egenda ebukunja nze we nali ngenda mu
Jajanga ngama nji ono nache bukunja. Musajja mukuru alekisi kiche kirala ati kakati chichi uye gara chichirala omanyo kubya impact ari yakara chichira ye radio jole kawa kange yogera gwe kululu ogambo otya kwe gamba nze kulwange impact injire kako lwachi kubanga tuli mu lutalo lwa masaza ago mu banga olutalo olwo lubeera wa ate patuka tuli mu lutalo lwa masaza ago mu banga kiba kitegeeza nti ne buva mu nyumba olutalo olwo lubeera wo emizimu giyingira ebintu ebibi biyingira ebipali ebifiini ebikwa nebijja bw'ogirekako oluwulira bikoma bwero kabigenda kabigenda nga bigenda ate waliwo lediyo gyoyinza okulekako nebiyingiza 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 n'osanga nga byetuumye omwo otegeera otya nti mu nyumba mulimu emizimu ogenda okuwulira oluyingira enju ng'oyasimula sk oyasimula sk okolola baa mizimu gyayingidde dda mu nyumba omaliriza otya Impact FM girekeeko ojja kudda mu nyumba yo nga eringanga ennyanja eradde nga amayengo bwe gaateeka Yesu Kristo bwe yatuula mu lyato. Sebo nomunange yukibisele hivyo. Tata wakantu kiindiji ndo mkubilirizi. Itula baba sibabintu na kutambula. Ngate gunole mirawa. Kakati nobele. Kale nobutuwa tata mazo kufa. Tuatambuza na bigiri kudale ntambula tezali. Nzijukidere tuwa yetu sovo kumuga guli yao. Na nunda bwemba nzijukide. Guli yao namukuma. Na abena muku mamwezo kwa mchitege ila wanunda nozo mga buwe guita na umulaba guita maseke au natuwa ita unga wajudi zijuka abanda gila kwa nalika vubu kakali nzikatu ni kwa hata kumukira gwenti ni tusumuka amazi ngukute kumukira gwenti gwenti kwa ganga fuhi renu wa gulwini nga kumbi kwa kutuka kunyindu nga kumala ubu mazi na eka tonda na nyamba ni tuita u muli neba ganda bu tuwe neba ganda bangi ani haba kule mbede mama tuli olwa bantu batano mu maka bana mama na fa balenza basatu bwetutyo ne tudde bugolombe wa mwami Samuel Mukasa ne Maliko Musoke ge bayamba bulamu bwafu bw'okukula kale no neera nga ebyokusoma tebiriimu kati mpozi wali ebuuzizo okusoma kukwatandika era kyembadde njagala okutuukako okusoma kwange kutandika njagala obategeeza nga bwendi era omusumba nkitegedde era ngenze nkiyiga nti embeera yonna gy'oyitamu mu buto ne kutuusa we kutuusizza Katonda aba yabitegeka dda wadde abamu bagamba nti sitaani ne nze ndaba ng'eyo neeba nteekateeka ya Katonda aba kuteekateeka eba training y'obulamu era nali agadde okubategeeza bassebo ne bannyabo abatuwuliriza nti embeera yonna gy'oyitamu leka kugiwa sitaani neetegeera nti oli mu kkoosi osoma ekisaa kijja kutuuka ojajivaamu nze okugenda kwange mu ssomero ngendayo nasooka kusoma gineji ejaba katuliki ejiyitibwa omujiji kakati awo oli mu myaka emeka kubanga twali tuvudde ku myaka giringa muvudde ndowooza ninga ku mwenda awo ndi mwenda awo otandika okusoma omujiji ntandika okusoma omujiji ogusomeddewa naye n'ogenda ku mujiji gwange nali mujiimu nyawaka nga sikola mirimu mama nampa ebibonezo byonna byayagala naye njagala okutegeeza tebyanzi ngunjula ekiseera ne kituuka eri omusomesa eyajja awaka okugula amata okuva mu ekereziya kati mmanga okumpa ekibonerezo yankwata omukono n'ankwasa omusomesa musajja naga twala omwana oyo omugunjule akugunjule nga mama wala batoli mugunjule alaba siri mugunjule ni mujemu ni mujemu kakati ahampe kibonerezo kuba ebirabyo byonna yali agezezza akwalemeddwa bwantume mugasigenda wanga nkola kino sikikola bwatyo n'ampa ekibonerezo ekigenda
okusoma yenga alaba kibonerezo era mukuva wakadala nalabika ngali ku kibonerezo kubanga omusajja ono omusomesa kye yakola yansiba emikono n'obutabagali nansiba ku kalia nalinye gali ye nze ningenda nga nziru ngoduka budusi ye ate ngo musomesa yakola bibya lero ndoza bali mukuva bali mukutte no mukwata bateka mukomera nendo za yavuga nga mpola mpola Nebu eto etu watu uka kukerezia na nyingiza mnyumba ye ni mbera ngo umwana mnyumba ye na yule gulo nganziza ayo ate kuunchanga nona kani nobuwe nti okutusa tewali wala nyo tewali wala tusa nange buwe na manyi muli muke waji wa somereyo ebu golombe kakati buwe mvao nchiraba titwali mwana mwenda kubanga chechisera echali mubatakabu olutalo olu yaluwo yobatakabu olutalo olu luva ku butale oluva nyimecho na kimanyanku zemu nga waliwo kwaga kwezulira obutale bani abatakabo mu Buganda muno nga bezulira obutale na obutale waliwo mwami omu obaye nzijukiranga sema kula mulumba yali agende Bungereza okunonyeza Obuganda obutale obokutunda mu ebintu byabwe neno nga waliwo ato obuzibu obwaba lya Abangereza okutukugira era nga tebatukkiriza kuyitawo kano abantu b'omu Buganda ne basalawo okwegugunga oganda affe twagala byaffe kati batakabuka alinga akabonero akaba wange oba nga bw'oyinza okugamba nti pini namba akabategeeza nti password okogedde kandi ka password yako nti batakabu bagango botoddamu nti bunga amanye tugoli mulabe eranga bakola kyonna kye baagala kakati wadde ogambe byebiseera byali ebiseera bye wenagendera mu musomo ogwo n'okubatizibwa kwange waliwo omujuuni nga asatu awo mukanikerezia enkoko njeru enkulu nga juni asatu ni mbatizibwa amanya ne bampa amanya abiri ge bayita geddiini gegalwa Ponsiano erinya eryasooka lyali Yosefu eryokubiri lyali Ponsiano ne lya Yosefu saali agala kuba ba Yosefu nabala banga bangi ba Yosefu nabangi bakadde kale na wede erinya eryo nindye jjako mangu nindi fisa nisigaza lili lya Ponsiano kubanga Ponsiano kila kye namwagalamu yaliko omujulizi Ponsiano ngondwe wadinaisi nakigenda nnyo wala naye wabaawo be bayita abazadde babatiisimu abazaala omuntu mbatiisimu eyantegeeza nti erinnya lino lya mujulizi gwe bayita ngondwe mwabo be bayokere namugongo olw'eddiini kale naye muli nawulira nange njagala mbeera omujulizi mu myaka gyange kano bwe ntyo bwe nva mu musomo gwange ogwasooka ogwafuna erinnya kati mu 1953 nfuna ennyonta ey'okwagala okusoma ng'omaze okusomako kubanga eri twalina akatabo tebayitanga k'etteeka oba walifu nzijukiza kati akatabo ako ng'osobola okugatta ennukuta nagenda okuva mu kereziya nga manyo gatta erinnya nasobola okuwandiika erinnya lyange nasobola okuwandiika emu koma ku kkumi kati ebyo byannyumira nnyo okunnyongeramu ennyonta naye bwe nabanga oba oluusi no mpandiika ku ttaka oba nkutte kati mpandiika ku kisambi nga onja kubuukawo na muggo kwayo maama yanjagala kundaba muntu munte kaakati mu 1953 awo essomero litandika bwe litandika ninjaga ngende nsome mange naga togenda kusoma olina kubeera wano ate byembi ente ssatu taata zeyatulekera wali wasigaddewo emu ng'ate yeyange simanyi lwaki z'abaganda bange zezaafa yange neeba nga yesigalaolina zizo ate onozirekerani nga ne baganda babaga nti fezaffe zaafa yagende mu maaso n'ebibye kale nno ente eyo yazaalanga nnyo ennume era ennume ezo nga tuzitunda ne tujjamu ssente zayambanga emirimu egy'awaka neera nga maama ye meneja yazira era tayinza kujjako wadde ennusu oga nti ampeererera
kachina kula angolwe gulo na ntega abana abava kusomero abaita angawe wafe na ambaja kwe bitabu biyabwe na angeza hako kweso misanze ka ikito necho chinalimanyi jenabanga simanyi nga na mubuzo ule gulo lunadako kucha nembe badiza nga biyali mulimi chimu Luganda Luganda ule kiseru Luganda lwali lusomwa nyo yes, leke vien naku zino newane Luganda telucha asomwa yes, lusomwa kuwaliriza buwaliriza mwana asalo kusoma lufaransa nga ato Luganda nolujamani nga ato Luganda talumanyi kaino wentio nasoma etamu esoka noza nakula wentio nga mwezi gumu yes, ningena ndabo mkulu we somero esomero yenyini abana jibazo wangu yenyini nangama wabu ya galo kusoma school fees mitwalo manya sirinji munana na ichitundu monsonyo ulimi rumanyi denye mitwalo na hizi liza hali munana na ichitundu nenga manga hazigiri mede ente ya gulanga sente mekena ulo mchisiri ichi ibibili chikumu watano ente nenga tisku fees ente nene nyunga gula sirinji bisatu bisatu hizi unazungu wezata andikira okuja zeba itente nzungu nguru iliku lukumi uchuli na yenga nuso mnananzi unyo nzivu nganzivu nganzo umulezo mtu mchiseri chonemi akati kuminesatu sikola kakati wengende rio mkule some na ambuli la fizi munana chitundu nenga yenko zentia neno nga bwe nabagambe ndi mubuli ingeri yo nembera je tuitamu katonda wafa tutemere kubo abatali kubo abatali kubo ate kizibu kyo nakibawo kutuyimusa kututwala mu maso kati mukiseere ekyo mfuna amagezi abaana basiba kusomero mu bisera bya fennebi wasibanga busibi golu yona alia kusomere samu saamfu zokuumu tayari yonge bi nnaku zino mwana uliayo mmere kusomere kati tebyali webyo kyenvanji yam ningandwe ngenda mu byalo nsu stemanga ibe kajole gulu kuncha nembireta wano kusomero sibitunda bintu binatandika teme ibikajjo ibikajjo abijangawo ikebo mu byale yo baitawo akala abamanye bugolombe naye ate nsumba aloke nsumbe yo nga jembigula abeyo bakulira reverend ni ngirachi echo muksa mama uno yali yangu lide gari mwe mukunteza ngazi ya gari yakulanga sente meka olobisatu ulone gari ya Philips jena sokerako yali ya gari za Philips egula sirinji bibiri mwa tano era jena gula ngeliko netala kwa mchere chubaji tanga complete wedeyo eriko tala eriko kalia eriko kufuru eriko stand yona vyo neke ngiri ngeye gali iti wako complete sirinji vili mwatano Philips ololale ziri kubisa tu kakati nobwentyo kagalika nga kadda kudiba nga ngenda nsumba nga ngule vikaju bino bigowa vya mula venaku zi mtuga waluo nebidale vya adiba vistichala wabitanka keje ya banga vya pinki wa papo na vili mwomu obusitalo wa green kanga vya omira nyaba antu ngebe vya ingula nebile ita kusomero otani so kusubula na banga afunya magoba ulone chikaju chukule sentimeka senti kumi kumi na tano ichinini newe nafuna ange goba ngandi tuwa alira umukulu we somero nga atereka isewe tamu ya gena ngo kugwa nge sentence mazeyo anti na yongela ni muka business kano na yongela mwe virala ninji go kufumba maandazi ania kaku igiriza mwe brand njaka kuwate geza mwabana wata soma banayi temwe kwa saa katonda magezi kwa naga kuogalina mumutu wabule chukulu tetuyia temuyia bavubuka mwabana mpuliriza negu walaba wali wakatari njabana banu basiba njala kamba yiyi zea tena imba jemu sente kaino wetu kati urban kankubuzi mbuza sebe amandazi wakatunga gadinga atevo soma nkugambi baga ambanti simanyi ezitunga ezinunula omunaku katonda azitunga chiro kati nange amagezi katonda yagampanga nengateeka mu nkola nayitanga batu kola amandazi nenyimira nenda bwagagoya nenda bwaganyiga nenda bwasula bwe lyandazi mubuto ninzira yo nange nengula obunga bwengano nimbukanda ni nange nitandika nagikula nganzi olusi gavanga mungati tegali perfect nga gali nengo iga nenga njiga ate nga nzija musene nagatwanga kusomero kolono tutu naye na agetano sende tan
agagaze obuzo obutono mechi kuluga nino kubala mfuna mwama goba echo naruwa techimalira nisika ni kubinyebwa ebinyebwa kati business yangu ninamwe item satu ebikajjo ebikajjo amandazi ebinyebwa ne Reverend Chemba Dembuza osoma esawe tunde ebyo obizitunda di ati kumukaga wano musavu tu mula ogenda nabyo kusomero ati nabireka mukumula nga gotali ka business business kalolaba paka monana I don't know who you think you're playing with. I don't play this game. Shut him up. Katonda bwakuwa moyo wa kubikundwa. Ubikundwa ebigasagwe ate nebiyamba abalala. Chowuliza. Nakuo gwali kubikundwa. Simanyo uli. It's unforgettable. Kama yebasibwe. Impact FM. Wame bisere bibyali birungi kubanga ebisere abikozesa burungi ngamba ebisere byo kusoma ngo osoma wo batosomye ngo oli mu business echaba abatuuliza mwino chulira okwesi bakumu kintu ekimo rusi ovira mwawo bakati Reverend tugende mu maso otunze ebinyebwa ebinda azine nebikajjo yesibo otandikide mu P1 yes ogenze otya olamagezi gena funa eno ku musomo gwo kubatizibwa P2 saji soma aha najibu batu ebigezo byo kutubusa kakati bwetu kama pitu twaita abana batano njukira baga bemikwano jange bana nange okutano naitira ku naliwa kubiri mukuita ekirala nalina nnyo competition mukusoma ngovugo yako okuganya nasoma ange ekiro kukatado bakafako kunga soma kuva lwentu kawa kasitwali namara nkuli ekigulo akwata tadoba yanga soma kira bikoyagala nyo kusoma wagenda kusomero ngo okwagala nyo ne Reverend tulabange chuche chibulamu bana benakuzino omwana atuka mp7 ngatamanyi rwachi agenda okusoma obanga nokwagala tayagala na kwagala bamwaliza bwalizi bantu engeri joli omwana olina genda kusomero checho ejo kuwachirina bwe buzibu wetu lina bana bafa balero mugumu yiza kubanga nkuba akafana nyo mwana wa primary ze eya wansi yes, nga asoma ate kutadoba inaku zinowe gava ako noteka ketale inaku zino toina mwana kujja kwa gena mmaso Reverend kaino siba sebo abampuliriza ne banyabo bwe nsoma okutuuka mu olopitu tujibuse olo tano mwena ngenze mchokusatu ntoko mp3 atao muzanyo ni gujo kwa galo kunzi jayo muzanyo jati kapira kapira nyakala nyakapira ninjagala no mweso mweso kuna Uganda eyogo kanemu kanabirika weka tiago kaino ninjaga wali omwami omukuchalo nga lujuyu yenamu ali yao iraba ntua utubabula munsi nenga kubo mweso yesa nengama navange kanga agendo kusoma nga nchama kumweso nga tutaandika mweso paka sawa 10 naraba nga bana bava kusomero nga nae mbega tako ngobega tako nga nange mbega tako kati okubega tako kwange ngeramba saba ebitabo abasomye nimpanula byebayize era nesigale kiro kyo nanga mbisoma kani na ulwali olwo mukulu w'essomero ndoza nabirengera nabiripoting embuga abatongole bafaabo nga bakyali b'amaanyi abami system eye yaliwo bannange yali mpitirivu nnyo yali nkuzi leka bine bya leero siringa nyomo ba malamu ama na yogera amazima naye bero si bero si che a person tebali active nga bali abasoka omutongole wano yali muntu dala aline kodi ayogerwa ko ni bwayogera bane batya kati omutongole yakola atya kati omutongole anti ajja ikeso na kirima u ndi byalinga byakuttaka naga omwami oyo nti okuddayo kulabanga abaana bali wano musawe ez'okusoma tujja kusiba busibi era we twamalanga okwesa ng'osamba n'akapiira kabyayi nnoolo kuzamba naye bwetyo omwami bw'amala okutulinnyira mu mweso twakitwalanga ekitaali kirungi mu kiseera ekyo naye kati nkitunuulyanga kyali kirungi kyali kibonoona nkwata S4 ataano mu etaano P4 ratano mwetano je megganye nayo kakati awo no buzibu bweyongedde bwebulwa
emisomo jeyonge damanyi okukaluba okukaluba ate ne sendolo tugenze mu 25 amanya siringa 25 ati bwe bandero chasika ndazi ne chasika dekati olwemisomo kweyongera amanyi atenga ne naka ne sente zirinye kwe gamba ne njiya yata magezi amara gatubulire nga bagati akugoba ya kuwa magezi na iya ningati abasosodoti bano ndaba bali na bavubuka ababa agwereza mu misa zaabo ne baba somesa lwaki nze sigenda yo nange ni ndaba natambula olugendo lwa mayiro 26 magenda na madda ogenda wa ngenda ko konjeru jenasango msosodoti omuzira kisa gobaita alozi ya asiali musajja mu Holland bwatyo ni munyonyole kizibu kyange na njagala nzije ko konjeru mu kigo mbero muwereza awe nayasobola okunsomesa venga ayaga kusomesa kale no omusajja oyo mukulu faba tiyakiriza yagamba tengabo olina ma bakaddebo tiyakiriza nze kujja mu kigo naye yakiriza okumpererera nawandika ebbaluwa kwa misere ekyo waliwo amasomero ga bakatuliki ngero mukatuliki yasomerayo yekka baprotestante era basiraamu nabo bwe batyo kale mu kiseera ekyo era omukulu w'essomero yabangayo naye ng'ate eryo nigwe bayita in charge of schools kale babanga bafaatha abo oyo kyaloziyo n'awandiika ebbaluwa n'awandiikira omukulu w'essomero nti omwana oyo ponsiano mukkirize asome ntasasula talina sente kakati ate mu kiseera ekyo omukulu w'essomero naye yalina ekyetaago ng'ayagala omwana agwabeera naye mu nyumba kakati bwe mutwalira ebbaluwa yagaa nti aa ojja kusuba ng'osoma naye ng'ova wano ntwale eka ngende ndabe maamawo nga balina omukisa kale no bwe ntyo ate nikinsanyusa nti omukulu w'essomero eyo eryo yali musajja eyeddira enkima Sylvester Kamulegeya ali kiyanja awo mu kitenda kale na awo mwami oyo nimbeera mu makaage gye nsomera P5 ne mama wote yakiraba ati yayagala ngukulundi olwo nente zifudde zonna ziweddewo towakyali anenya bunenya kale olaba wagenda mu kusoma kale tuliraba by'olijjayo biki ng'ebigambo ebyo bikambwe kale nno byali bikambwe era ninga nti mukama bw'oba ompisizzaamu njagala nzimbire maama enyumba nga nakamaliriza omusomo gwange alyoka ategeere nti mu kusoma kulimu omukisa kale nno bwe ntyo tuli mwaka gwa 59 kati tugenze etwe tunatuukayo tuli mu 55 okwaŋŋanguka kwa kabaka okumukomyawo awo olwo nno ku kyalo kuliko leediyo emu era okuwuliriza wagiwuliriza ekyomukisa Ed Master yali agirina oyo neka kati ng'agiwuliza yekka ekyalo kyonna kikuŋŋaana n'abateerako n'abateerako mu lujja kaakati olwo redio yali kikaki bagitanga paayi zino zemulina ez'omulembe essanyu ani ezizaali tezinajja bagitanga paayi kano bwetyo makago mu 1956 ngenze mu 6 no mu 5 1957 ngenze mu 6 ne reverend tudeke emabega katono Ssaabasajja Kabaka akomyewo mu bwaŋŋanguse emikolo egyo wagiraba wagiriko twawuliranga biwulire ku paayi yaffe naye okujaganya kwali kungi kwali kuyitirivu kati yewaawo abantu basanyukira obwakabaka naye omulembe guno omuto gugenze gujja gutandisa okukoleera naye bana abantu baayagala era twagala ffe ba muzeeyi twagala nnyo obwakabaka buddewo nga bwe bwali nze kati obwakabaka bwentegeera gwe mulimbu mutiisa mutiisa tu wentandikira okutegeera bakabaka Daudi Chwa sammanya bulungi naye ono mutiisa mulaba kale no bwe ntyo era mutiisa ye namukwatako ne mu ngalo kale katugende mu maaso tujja kituuka oli mu P6 ogimaze ekiseera ekyo musomerwa kulanga ki Reverend olina ebira kujjako okusoma nebirabi mwakolanga ku musomero nze okusoma kwange konna kwali mirimu myereere kubanga bwe naddewo omukulu w'essomero ono tiyalina mukyala
kakati nga nze njyo zengo yize atyali musajja muyonjo nyo nze ngolola musajja tutebereza akwa vudde munti simena golola mpale tewazo chero sibanyu golola wa desati na golola angolu chinu galututu deri wenu wano kubamu satu hedi kubamu satu na jana na anda giri la bambi tiyako wakusu mesa na jana somesa na anda giri la ninjiga na yali msa jamurunji enyo yali msa jamurunji ninjiga ukoza no ulono sabuni walo bambi itanga safi ulo ya akajia kati muti na kati obetuli na omo uh-huh. Yali powder form kwa ganga ba mita safi tachalabika omo ya mujau kano wechitio gwe twayo kamlegeya ngengo izi zitukula nyo ya galanga nye pale ya kachi ne sati enjeru kwa gamba ngulino kuzoza nezitukula kano wechitio wakamulike nakola nyo kwanze na fumbira angaba staffu bo naba habira anga kusomeo mbakoba fumbira mele nzemba fumbira mele eje msaya neche gulo neche gulo tebele za kukumacha naleka ange mele njikoze njitege se nanyaka kutege za bavubuka haba ulirize ya programu eno mwijigei mirimu bulimurimu kukwa maso kukwa nze sasa langa njala nga soma kukuta masepichi na binika biebya angu salange njala salange njala umusenyu ngogo nevu nga tebizile kako na ese ganya byo nanga mbikola njagala ngulu kuda nsome bitabo kasitana malili zango baku saa tano eze ichiro nga kwata bitabo ichikulu mkulu eso mene hapa angetala ulo mfunya kutale yechida uli secha ale kutado wajegulira mkulu ya jimpa kano kwento nsoma mfuse kato muntu umuliba hata andisui okwejaya ate mungeri endala nsula kone musuka na hibi wafetu alitu zili na suka otansi suka otani kuzisula wide master mpifa iva pifo nengatu tewali ingatu tewali ingatu sere yo wano yambali tunga osoma michele yote byali wo koze no yogera buddo na yemu chagwe nga teringa to banamu kono mchuli ngabaiza no jiku jam ii baju kujam era bana baya mbala ngenga to mubisera byachi mubisera bya byo kuumula ngabana atero kuumula kwa gangolure bajaye ngato wali wao chitwa itanga tamu eginda ngolono musomesa tumukuba ba kuba anga abano manyi ekiseri kyabana basomanga babanga bakulu nnyo yabanga yamba de myaka yange meka primary 6 myaka nabiri ngali mu P6 iliya basomanga baina nabachala bemanyi alino mchale kana abana kali right akube musomesa kali no webicho webyali abatuliza abalunji tuli ku Impact FM program obulamu bwange nga tuline Reverend Pastor Posiano Rakatale atubulya ku bulamu bwe P6 ojumaze kotia P6 mikisere ekyo we nasomera era primary standard we yakomanga P7 yajja luvannyuma kakati mikisere ekyo ngaliwo option okugenda ku course oba TTC kubajja kola kyebyo gundi carpenter work oba kugenda ku yabusomesa zinayagala nnyo obusomesa olw'ensonga nti saya gala nyo kuchungibwa wako kulagirwa usomesa na wakala mkwe ntigwe wera gira nalagira nabala kwe gamba okola assignments hizo nova scheme of work baba planning of work ngobye kolera weka ulide kwe gano sobulu gena mchibina nga gwewe we tune nze tuwali mtu kulagira saya gala nyo kulagirwa kula chino gira voti na developing chintu chementi katona chiteka muze kwe koze sanze ka ngoya no chitaba nchiri mbusomesa kali no wade mbusomesa wali oba makulu ba masomero oba joke vila goneza mwe plan of work oba scheme of work na iranga manyi nti omu tusomesa kastaba mne nobu sobo zobo kwera gira ebintu byonna bigenda bulungi kakati P6 wajumala ku jimala ku mkulu oli father gwe nabagambye kuluzio anga matino mwana wange na atero kudda ye wa fe kakati simanyi we na kukomeza wano
Thomas teacher wanaba sobodi kukongere ya kongere yo kena geno gamba kuticha wange na AVMB na itida mu division 2 uwa mu ya mu division 2 kakati yenga yari ya galambere mu division 1 kati nisimba nti exam zage ndo kudanga piti demo 2 kati echo nechiva chivi nyo jendi mkulo lio weso mero na ganta anze sija kongere yo kaino father ono nagamba nti mwana ange kupuli renti genda mu course londa o course obo genda mu carpentry obo mu teaching school obo genda mu busomesa bwento nisala genda mu busomesa mu TTC eye gaba eyo genda gaba TTC omukisere ekyo yali course ya miaka ibiri nga tufu na je bayitanga vernacular certificate oba certificate of vernacular ngolo gegali abasomesa basomesa nika hati nganya kuwelela kakati ya ifadha anti alekayo senteze alekayo senteze teno buwentio ni nsoma mu lukumu luenda tanu muenda ni malili za kosi yange na ya tanu muenda o anti we mabego tugambi otubulide koku bataka bu wakati tusembele dea abantu bagala amefuga embele alietie uluinda basa musazi bote banu bata andiko ukuja nenga tebana jawali uo mwami gubaita anga Agustino Kamia. Yaleta nye chuka nyingi nyo mubio bufuzi na gana abantu ba Buganda simanyo ba mu Uganda kyagenda wala nnyo obutagula kintu wa muyindi era bakuzula bakitanga boycott no muyindi bamubate bamulanga ki omuyindi baganti banyunyusi be batuzibidde obutale buno obwabataka bu be babuli nyemwe gere n'olwensonga y'abayindi tubagobe bave mu Buganda ba mu Uganda bagenda tuyita mu boycott yabayise tya boycott iti yali nungi nnyo gye tulifa abantu ba bulijjo kubanga nti tuwafuna ogula bintu abaffe banakansangwawo ab'e Buganda oba ne Uganda okutwalira awamu baali tebanna banyo kweyingiza bakwenyigira mu byobusuubuzi okuja ku kabalagolo oyo binyeebwa amandaazi kajjo emwanyi enfumbe bwe bityo mawogola obwambe empiso zino ez'omukeeka zirukebwa ebyo kale bize zali bizinesi za fano ze bwenzi jukira zinalinda nga zigenda maaso ezabaddugavu abaweesi bali baweesa nnyo abakomazi bali bakomaga nnyo okusinga kati nga bwe kiri simanyi oba ekyali abavubuka mu byalo eyo abenyigira mu kukomaga nga bwe kyali mu myaka gyaffe si bwe kiti osanga ddala bakyaliyo bakyakomaga kale naye ne luli yali bizinesi y'amaanyi ey'okukomaga kale nno bataka bu yakosa nnyo mu mwaka ogwo ogwa 5-9 awo yali y'amaanyi kati tusemberera ameefuga UPC ejja Kabaka yekka eyingiddewo lwali nno mulimu gwali mulimu gwennyini nze era mu kiseera ekyo ng'omuvubuka ate yali asomesa mu masomero g'abakatuliki Salema kwenyigira mu DP era DP kikyali kibiina kyange era nga kindi nnyo musaali ate obabuuza ennaku zino nti kibiina kyali nnyo mubakatuliki bate bayagala okukyegaana nkwegaana bwegaanye naye nga nze nina bwino abatuwuliriza Katonda tanoonya busobozi bwo Katonda anoonya kuba nti w'oli Impact FM Oina bwino omtuwe kono totono wabanga taina gwakosa wabanga bwe bali baje simanyo bali na gwakosa naye batutegezanga ebigambo ebifanana ko bwebi kwango kusoka omukulu ono yaite bwanga bishop obaye bishop ya soka wanerwaga bishop Chiwanuka omugezo oyo kale nno bwe kityo ye omu yatandikiriza nawe ndika na katabo ke wakaitanga Democratic Party kati akatabo ako nga kakulaga nti ebibiina ebirala we biyitamu bijja okuwasa ababiikira
ababikira bijja kubajja ko buyinza era yenjiri ye naye akataba ko Reverend Kachario simanyi naye randoza abakulu nga bakyakalina usanga bo bakalina akachusa yako ndizo ekabayo bakakwekera dala wala linga byaliwo kubanganze byatusanga nga musomero ndi bajja kuwasa era fe nga bavubuka tuno kwenyigira mu abalweze myaka 18 tweranze nali mukulu youth organizer bugombolola ya sabadu ntenjeru mu mulukogo wali active nyo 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 era lumu abaka baka ikabali banjo chai buna kijeyo abamanyu bakokera ki kubanga nali mbulira mu kisere ekyo waliwe ero lutalo lwe Rwanda nga abagala ebyobufuzi bajje ko kabaka obo bwa kabaka bwe Rwanda kakati wanone wano nga waliwe enjogera egama nti DP bweria obwakabaka busanawo kati abantu ba moyo gwa gwanga ona abaganda nabaganda ha kati bano nabagere batukole nge Rwanda nge Rwanda nge Rwanda kati nze bwe nyimirira njogera DP kabonero ke nkumbi bibiki nibagere kati labo nono muvubuka naye kati talaba bivudde Rwanda biki ya galo kuleta wa zaje taduse talese njole esubi muna talese muliro nganga nawo lyawo tunula tunula lwaje sinduse zilu sebango bye Neba nengawe nababulide kwa batuliriza Timubulimbele yu nakatonda ateka wu obudu kilo Kawaigira wochi Kakati ya hu Nalimu somese ila kuchare cho Ichi ilibu na chija Nga yengo usoma ate wu omazo kusome gaba Olo mazo kusoma Tani sobu somese Tani sobu somese Kakati ya hu Ila kusome lo ili kumbuga yo mugenzi na kanyaga Omutaka na kanyaga awe wali esomera abakatu ikiri bali batandiseewo era nze nali ndi kulira headmaster headmaster kakadira ba bazadde bagalo kunjocha ninziruka naye ngate liyo nega tingudukirawo kakari malaga duka inawe natuka nisanga nyumba nzigule bali bali yawo medo bali baludde okulya simanyi najiita mbuyisi chwi ninyingira mu kisenge ninyingira nsi wekitanda ninebaka obwe wali obonero bwange bana bajja bagoba nabe mere bajirinya nibaita omulya gwe manju gwali mugule bayita muyisi abamanyo ngenzi nganze lukurike ndainenge jalo kola bwatu kalulu na lulu kakati abaka abaka ikaba agala kuocha bagalo kuocha onoluona kati nindu wona kati olu nikendeza ako nimbaga mungudo sicha agenda nisalawo okugama ti mde okujako nga tulibanji nenzenze kandi sija gena na hika kati wali miaka emeka ongotani so kusomesa nene miaka emeka mungkaga na nene miaka makumi avidi tunawasa yoku wasa tebyanzi jina mangu nasoka nyo kwa agalo kola senti tugene maso ni kati osomeseza kati osomeseza okuva mungkaga mungkaga mwevidi mungkaga mwesatu olonde kusomero bakyusiza ngenze kisebeza bagende katosi noze somerero muri laba katona kutuka maduka gensanya na lili abakatuli ki kale no nindi beramu mu monali games master ngemba gamya tya kapira kali kanyumira nnyo era nali games master mu kifecho ni somesa nali na kirubirirwa nti luli balumu nenza nyira ko mu timu yegwanga era nga njagala nnyo isomero ya ferifune chikopo tukola tuingira mu competition oba mwayinjanga kuja magombolola anti olutuli bana bana masomero ku masomero nenga sagala nnyo kuwangulwa nina nnyo competition mbulamu bwange tukule ko kubasomesa abo mbe wasomesanga nabo baba chaliyo awe kisebeza na ina Yosu omwami gwe bayitanga Joseph Mukasa nemba muzala wano ebukasa wane wano wano mu Kampala wano nge bwe yogerera omunda omwami oyo yali omukulu w'essomero twali nayo omulala bamuyitanga Semanda Semanda naye yali avudde mu seminari yono teyamaliriza bwatyo naye yali omu ku basomesa abala si kyabajjukira olw'obudde obuwanvu kano bwe ntyo nekiba nti mu kiseera ekyo ekyokusomesa kwange na mu nkaaga mu esatu iya ubuse independence tumazo jiria independence independence andi kati waliwa mbisele byokubo ekikumbuze ekibuze waliwa DP ngokuba ne campaign independence ya umwajira bamutya mwe aba DP
Wawa angulua Ngamu wangudua Olo mwami umugenzi bende kito chiwanuka Bini kituita bini Yali yasoka dafu na chivaita angla interim government Yali ekisere chimpi Kakati tufubo okulaba nti adako Ekitaso boka Yesi imbao kukonstituensi yo Ya kufuga nyaku wa chairman Oba kuwe MP Yali Sylvester Kamulegeyo yoyo headmaster Kenonga njagala nyo kulaba nti ayitamu Ate Yesi imbao kuchibina chilecha kewai Kabaka yeka Yali ijinetio mukasa Awensu imbao Buwabacha alono za inzo kubanga yete gira Kaino mwami yoyo natu wangula Chanswaza nyo kubanga MP ono manya Kamulegeyo yali Yesi imbao Obaya manya tia wangu dwa Tia agenda kubala bululu Kati ya sindika yonze Kuhuwela omubazi Omubaka we Kati binae basu mulobu sandu Kwa kugombola Uriomari nakake Kati basu mulobu kafe Kali mubi kola Kali mubi papula Gani atasude mubi kola Abata tuwa gala sanja Na yoku geruka kanenu we jeneti ya mukasanga Atu wangu de Nenzile kanga swade swade Baga ila baba dipi Baba vumie vumie Baba ya mubu kabako ulukwe Abu katone nyamba Dini bata anjo chane kamule gea tebamu Tebatu mabitoke Obo kuteme bitoke bie Kano weti o dipi Manye independency Neja mwaka walukumuruwe nankaka mwebidi Nituba nti hawa dipitu hawa angulua Obote na jambu yinza Na hiwa igamuchi mwebivyo nabiyo na Oise mukampaini Ateba bawadeko interim government Ateba jijeo Kuluange nzengo muntu omu Nalaba nti Buli muntu katonda Amwe chisera atekisa ni chigwako Elabu chiba chiwedeko Chigumire Ove ku stage. Uchigumire kisera kyo bwe kiba kiweddeko. Yes, vayo. Vayo. Yabalala nabo baji. Nga Beni we yakola. Vayo. Wadera basiga ba mukijanya kumuteka mukomera ne byadira Idi Amin na amaliriza. Kale no bwe kityo naye nga kiba kirungi bwova ku bukulembeze nga bantu bakyakwagala. Impact FM eyayitibwa okuba omutume wa Yesu Kristu olw'okwagala kwa Katonda. Yes. Kakati nga twagala okumaliriza program kubanga ebiseera biringa ebiweddeyo. Yes. Okusomesa okumala mu byabanga ki? Okusomesa okwo ntandika nkaaga mala ttaano nkaaga mu etaano. Kaga mwe tano nkumala ngokwe kwali okulokoka kwange. Noloka mukaga mwe tano. Naloka. So tumalize kwecho. Olokokotia ani akubulire injili oyo. Ambulire injili. Injili etandika ku kyalo kya feje kyentenjeru. Mwaka gwenkaga mwe na. Kaga mwe na. Kulemberwa omusumba go bayitanga Patroba Omwansa. Yali musajja muna Kenya. Patroba Omwansa. Era nga musajja alina ekigambo ekyokya. Kakati watuko otyo genda ye uwe. Kakati sasa okagenda yo. Nasaba kuba mulabe wa balukuli. Ngoba kola kya balukuli. Kuba mayinja twali twayigirizibwa mu dini yaffe. Nti abo bannabbi babulimba. Abalokole. Muli balaba nga bayimidde ku mabbali g'enguudo nga babuulira. Temubawuliriza ngaabo. Ko gwe ndi nze kamba kubbe. Ate mu kanisa mu ekereziya nga ninamu ekifo akulira abavubuka mu gundi ya femu parish ya fe yes, nolwecho nga nino okula nti abavubuka tebagenda kuuliza nkungana zino kakati abalokole bajjanga nga nyongule jeri angeli abavubuka nga tugenda kuba kuba mayinja na bisasiro ku gatwa kitebadda reverend abalokole bennakweza ababuli angejiri bala bikanga batya mu ndabika bali bayonjo kubanga bavanga eno Kampala bali ne bidongo Ibali na Ibali na obuzinda Arunga kuna butunde mumbwa Mutengeli Kuganga babu ulidi abwe bakoze sa Kale no twali na Chasi ngenyo kunsa nyusa Mubantua bababu ulidi Abali bakulida uluku nganoro Ngojeko musumba Ye Yusufu Mukasa Yusufu Mukasa Ye jaja wa Yusufu Mukasa sande Kwe tumanyi wano Kaino Yusufu oyo
jaja wa Sunday Yusuf Mukasa banage yankona kale no bwekyo Yusuf yabulira ekigambo nakitegera ko oluvannyuma nti yali mulokole eno ennamirembe naye oluvannyuma nakkiriza enjiri eno y'amaanyi agawonya ne galokola kano bwati y'omu ku baali ababuulizi ab'ekitalo twalinayo n'omugenzi kati gwe tuyita omugenzi ye yali Ezra Kikonyogo Ezra Kikonyogo naye bebamu ku bantu kati kigambo kye kyakwatako ekigambo kye njagala kumanya awogeri w'ogamba nti bannange basajja boogedde kanti eri mu lugudo saakyukirayo naye ekyajja okundeetera okugenda mu kanisa y'abalokole kyali ekirooto kye naloota nindoota nga ndaba ennyanja ey'omuliro nindaba n'ekisaawe ky'omupiira nga kiri green kiri mu green mu kiragala omulungi ennyo kakati wakati wafaa mu lukuubo waaliwo omuntu yali ayimiriddewo yali mu ngoye enjeru nayagala nsindika engweri mu lukonko lw'omuliro niŋŋaana ne muyita mu maggulu n'asika ebigere olwo ndi mu kirooto kakati ne muga nti ssebo eyo gy'ontwala sijja kugendayo njaga genda eno awalabika obulungi nanga nti ebikolwa byo tebikutwala eyo binakutwala wali mu muliro niŋŋaana nenga nti ssebo bwompa chansi nja kuddayo ebintu mbitereeze kano na neva mu kirooto mu kiseera ekyo naye nasisimuka nti dde nnyo ntuuya nnyo ekwega ng'omuntu era abadde ku lutalo wasi omusajja twasiitaana ankwata ebigere ningwa nemuyita mu maggulu n'ankomyawo bwentyo kati nno bwe nkomawo saye nanze gwe ŋŋenda kubuuza kirooto kyange ne natandika okirowoozaako nga bwe nababuuliddeku emabega gye tuvudde nti tewali kikujjira nga katonda takinaamu nteekateeka ngera bayibuli bwetugamba nti teri kabi kagwa ku kibuga nga mukama katonda tamanyi eri ebirooto byonyi by'oyinza okuba ng'oloose mu bulamu bwo nenjaga kukubula tekikutiisanga ekiseera kyakyo kirituuka ogenda kiraba nange bwe nti bwe nali nagenda okwejjuukiriza olw'ebiri tawaana gyaginisi ebiri ng'omuvubuka kuba nali mukyakaze nnyo sente nina ng'omuvubuka w'ekiseera ekyo omusomesa bona n'emikwano gyange giikanyama ate ennaku ezonga beegomba nnyo abasomesa nyo nyo era nga tukuba abantu mu bbaala olwo tunywedde ku byaffe kwegamba nga kiyitirivu nnyo naye bwe ntyo bwe mmala okuva mu kirooto ku Sunday ne wajja omuvubuka nangana naye sebo posi ya nokonze wangi jangu tugendeko mu kanisa y'abalokole gwe mulokole gw'osendasenda ontwale mu nnabbi ab'obulimi naye jangu onootegeerera eyo kano bwe ntyo nantwala ku ekereziya yange naye ng'ate olina ekifo mu kereziya nayitawo nga neekwese era sayaga nnyo saatunula nayo ninsooba mpola neesa nga mpiseewo ky'omukisa tewali yandaba neŋŋenda mu kanisa y'abalokole mu kiseera ekyo ekkanisa eno ey'entenjeru abamanyi entenjeru full gospel church yali eweddwa amazimba naye ffe ebugolombe wali ku ekereziya twali n'ekkanisa ekereziya gye twagala okuzimba tukuŋŋanya sente abaziterekka bwe bazirya tukuŋŋanya sente bwe bazirya omulimu tegukolebwa ate bano baakajja bazimbye ekkanisa nentandika okwegamba bwe balowoozaako nti bantu bano bandibaako n'ekigambo eky'amagezi kale nno bwe ntyo ne ŋŋamba nti abantu bano banaabaamu n'ekigambo n'ekirala ekyankomako mu kiseera ekyo waaliwo ggoonya eyajja ku mwalo gw'e Katosi abo baaliwo mu biseera ebyo mugijjukira ggoonya eyo abantu baagituuma omusambu oguli eddamba eyo mu bizinga nga bagasimanyi ya kitinta kaakati omusambu ogwo baali balowooza nti gulina gwe guzze okunona ku mwalo oba guzze okugaba mukisa kati abantu baagulanga ebinyanyi baavanga ebule n'ebweya nga enjogera bwegamba bangi nange nagendayo kulaba ku ggoonya ogwo olwo nsemberera ennaku z'okulokoka kwange nindaba abantu nga basaba oluzaalo abantu basaba obugagga ekigugonya we gwasaba ne basula essemutundu basula yengege mu kifo ky'okuzeerira kati no bwenzirayo ku Sunday omuvubuka oli antwala mu kanisa ey'abalokole bwe ntuuka mu kanisa omusumba Patroba ng'ayimiridde okubuulira yabuulira mu kitabo ky'okubala essuula eyo ey'amakumi asatu atandika okugamba nti Musa bw'agenda ku lusozi ekitabo ky'okuva Musa bw'agenda ku lusozi Sinaayi okwebwa amateeka ga Katonda yamala ennaku amakumi ana abaasigala eno abaana ba Isirayiri
nebafu nukwe mulugunya nebaga kakati umusaji alude u katuwe kulele katonda wafe na kuli nyana nebatanko ujisi zatono ye katonda wafe ya tuja musie misiri bana haba tuwela vila mambo katina mchiseirecho umusumba okwa prayinga sima wenyeze chiteka muluganda naye okututereza mu bigambo byayogera oba mu kigambo kyabulira yagamba nti enjiri okulwayo abantu basinze ebifananyi ekyaso okukunzigira mangu yegonya nekya kyaso ekyanzirirako bebifananyi byalinga mu kereziya yaffe era nga bagamba toyita kwekereziya tokoze kabone okwa musalaba ate toyita ku kifananyi kya Bikira Maria ngera tokoze kabone okwa musalaba gamba nenkiraba nga nze wuya wedde emirimu asinze bifananyi bane mwinzo ganti abasinze bifananyi tebaliyo nefane binzo kuba sente nga bikufukidde Katonda inzo kubye emirimu ngennaku zino bwenjogera ne ba boda boda olunaku ennaku zonna bo bakola bukozi tebalina lunaku lwa kuganti katugendeko twebaza omutonzi kano njaga kubategeeza bwentyo emirimu egyo jinzo kufukira ekifananyi patro baabuulira ebifananyi nawulira nga nze ankubye era mu kiseera ekyo nenyimuka nempanika omukono nemuga njagala kulokoka nampita neŋŋenda katuuti nansabira okulokoka nga 10 January 1965 nenzikiriza Kristo okubeera omulokozi wange mu kiseera ekyo nali munywa sigireti tewali muntu ayinza kunzija kusigala era njaga kubabuuliramu abagunywa tewali muntu ayinza kukujja kusigireti tewali ddagala liyinza kuwonya bw'obanga gy'oli olimbuulira oba ojja osomooze abatuuliza balungi essaawa zituliridde empinga ne Reverend Rakatale tukakasa nti onodda Saturday ejja yese bojja kudda katukoma olwalero Reverend Sibula kubatuuliza akakasente otuno nokoma usaradeje abatuuliriza mwennambe ebaziza olwokutuuliriza era sirema na kwebaza abatestes program eno n'omukulu yatutekerawo program eno ba radio station eno ya Impact FM omusumba Serwadda ne mukyala we namwe nawe muweereza awamu mwennambe ebaza olw'omulimu omulungi gwe mukoze ng'ebyandikibwa ebigamba nti mu biseera eby'oluvannyuma amagezi gali eyongera ate Kristo bwe yali agenda yagamba ne mulikola emirimu gye nkola ate mukole n'egisingawo kale nno yekyo mukama bampeera omukisa abatuuliza abalungi kamba Sibula nange olwaleero nze muwonge temusayo mba Sibula nti bwe gaba amakungula goona sizo obubi batyo bw'aba